Mu kiseera kino akolanga ssenkulu wa ssettendekero lino ow'ekiseera Okello Ogwanga ategeezezza nti Makerere ng'eyita mu kawaayiro akafuga amatendekero gonna enoonya omukulembeze wa yunivasite anadda mu bigere bya Profesa Kagonyera aweerezza ettendekero lino ebbanga lya myaka 8. The Makerere University Council, the supreme governing body of the university, approved the commencement of the search process for the next chancellor of Makerere University. Makerere University ezzeeba ne bakyansala abatali bamu nga Profesa Apollo Sibambi yaliwo okuva mu 2003 okutuuka mu 2007 ng'ono yasikirwa Profesa Mondo Kagonyera mu mwaka gwa 2007. Profesa Kagonyera y'omu ku batandikawo essomero erisomesa ebikwata ku kujjanjaba kw'ebisolo mu luzungu kye bayita Faculty of Veterinary Medicine e Makerere. Ogwanga ategeezezza nti ekisanja kya Mondo Kagonyera kyakuggwako nga 23 omwezi ogw'Ekkumi omwaka guno era n'ayita buli munnayuganda okuleeta amannya gaabo be basuubira nti balina obusobozi ku kifo kino. You are an influential group of people to participate in the process of nominating reputable candidates for the position of the Chancellor of Makerere University. Ate okusinziira kwakulira akakiiko akakulembeddemu eddimu lino Kabasa Bruce agambye nti oyo yenna anaaleeta empapula ze okusobola okusunsulwa alina okubeera nga mutuuze wa Uganda era ng'alina diguli okuva mu ttendekero erikakasibwa gavumenti ya Uganda ng'aweza emyaka 55. Who should have at least a bachelor's degree from a recognized institution of higher learning. It doesn't have to be Makerere. It can be any other university. But you must have gone to school to the level of a university degree. Must be a respected person of high integrity, like I stated earlier, and should have good public relations, like I stated. But most importantly, must be between the ages of 55 and 75. Akakiiko kano kakulemberwa Bruce Kabasa ng'abalala kuliko Dr. Stephen Maloba, John Chris Ninsima, Baino Mugisha ne Sala Sali. Ettendekero ly'e Makerere lyatandika okusomesa mu mwaka gwa 1922 n'abaana 14 abaali basoma emisana.